a tropical plant with a tough outer shell that looks like a pine cone and unedible yellow fruit inside. Known uniquely for its sweet taste and numerous health benefits like strengthening one's immune system due to its rich vitamin C and antitoxicant properties. Pineapple is also the most economically significant plant in the family Bromeliaceae because it can be grown in almost any type of soil. It's for these reasons that we believe pineapple farming can equally yield good seeds of gold. Coming up on Seeds of Gold. Nanasi zagala nnyo ettaka eriyiika. Eriyiika eryo emirandira gino si gy'amaanyi nnyo. Omulanda bwe gutuuka ewakaluba nga gusiba. Era ennima yaffe gye tulima bwe tugenda okusimba ennaanansi waba wanjawulo nnyo obulime nga businga n'obwebijanjaalo. Kubanga tusobola obbukabala emirundi ng'esatu okutuusa lw'ogiteekamu. An average-sized pineapple costs about 2,500 shillings on the market today. A truck of the same on a wholesale will take up to 800 pieces, costing about 2 million Ugandan shillings. But what is the cost price for growing these pineapples? Kabugo Musa, a renowned pineapple farmer with over 25 acres of pineapples, introduces us to how you start the pineapple business with affordable production practices. Nafuna ekirowoozo oba okwegomba okulima ennaanansi. Naye nga nnyina kwe nasinziira nali nvuga bodaboda. Naye nga nnyina mukama wange gwe nvuga nga mmutwala mulimi wa nnaanansi. Ne tugenda ebulembe ebuyaga. N'apangisa ekitundu. N'atandika okukirima nga nze muvuga nze mmutwala ne muzikungula. Era nga nze mmutwala. Bwe zituuka mu kkungula n'aŋŋamba olabye nti singa ofunayo akatundu n'olima. Ne mugamba naye siina capital nyinza kukola ntya. N'aŋŋamba ngenda kupangisa ekitundu emiti egirimu ngikuwe otememu amanda. Sente z'onajjamu otandikira awo. Natandika n'eyiika 3 ne nzisimba ennaanansi. Kati bwe ntandika n'eyiika 3 ne ntandikira awo okuba nga ngenda mu maaso. Ne nsobola okweyongerayo okutuuka kati wendi. Naye ng'entandikwa teyali nnyangu. Kati mu yiika zange ezo 3 natetenkanyanga akasente ke nfunako ne mbaako akapoloti ewantu wengula. Kubanga natandika nga siina kye nnyina na kimu. Nga siina wadde poloti wadde kibanja kyonna. Ne kati maze okugula yiika zange ziri mu 10 nga zange ku bwange. Abaana bange basoma. Obudde buno nnyina yiika eziri mu 25 ez'ennaanansi. Bwe mba nkungudde bwe nti buli wiiki nsobola okutikka fuso y'ennaanansi. Egendako ennaanansi eziri mu 4,000. Kati awo natandikira awo obutadda mabega okulabika nti kati neeyongeddeko mu maaso. Kati mpozi omuntu awuliriza oba ndaba bw'aba nga ayagala okutandika omulimu gwonna nga gwakulima ne bwe ziba mmwanyi ne bwaba muwogo ne bwe kiba gwina kuba mutima gwe gwina okwagala. Omutima gwo gwe gwina okuba nga gwagala buli kimu kisoboka. Kati ekyennaanansi zino osobola okufuna ekitundu. Kubanga ettaka ennaanansi zaagala nnyo ettaka eriyiika. Eriyiika eryo emirandira gino si gy'amaanyi nnyo. Omulanda bwe gutuuka ewakaluba nga gusiba. Era ennima yaffe gye tulima bwe tugenda okusimba ennaanansi waba wanjawulo nnyo obulime nga businga n'obwebijanjaalo. Kubanga tusobola obbukabala emirundi ng'esatu okutuusa lw'ogiteekamu. Bw'oba osimba ennaanansi mu yiika emu nga gy'oyina, osooka n'olaba wengisimba waliwo ki, wabadde kibira wagimu nnyo kwegamba n'okubaganyaawo nga bw'olabyewo. Omaze okufuna w'ogenda okulima nnamba emu nti ogenda kulima wano. Ky'olina okusooka okukola bw'olaba nga mulimu olumbugu oba ebiddo byonna by'olaba nga binaatawaanya abantu nga balima, fuuyirawo eddagala erifuuyira omuddo bikale balimewo. Bwe bamala okulimawo obulime obwo nga basoose babulimye luutu esooka bwe bati bamaze okukabalawo
ettaka lye nagambye enkumbi 2 sooka obulindemu buyiseemu ebbugumu liveemu buweemu emyezi nga2 n'oluddo lwonna lujja kuba luyiye olusigosigo lwonna lujja kuba luyiye ofune eddagala era erifuuyira ofuuyire ennimiro yonna obulime bwonna oluddo lwonna olulimu bw'omala okufuuyira olwo oluddo olulimu baddemu bakabalemu bukabazi bakabala bukabazi nga bagenda kuba empanji bagisima dda wano bakabala bukabazi nga bakola ki bagenda bwe bamalirawo wategesedde endokwazo olumala we batyo endokwazo weeziri endokwazi osobola n'okuzinnyikako mu ddagala kubanga obinyikamu okugenda obisimba n'obinyikamu ng'ogenda obisimba obuuka buli oba bujjidde okuva eri mu nnimiro gy'ojja endokwa zino ensimbo gy'oba ozijje osobola ozinnyikako mu ddagala ng'obulime bamaze obbukabala endokwazo omaze ozitegeka wali batandika ozisiga kubanga olwo obulime omaze obbukiryalinga bulungi obufuuyidde babuzemu babukabadde temubaamu kaddo nakamu endokwa asobola ozifuna okusinziira ku kitundu ky'abayina kyezigendamu naye ng'ekikulu kumanya nti ekitundu kyennyina kiweza yiikeemu kubanga yiikeemu bw'eba yattale nga bwe nkubuulidde egendamu emitwalo 2 bwe kiba kibira mugendamu omutwalo gumu n'ekitundu. Enjawulo yaakyo nti ekibira kiba kigimu nnyo obugimu bubeeramu kati ettale nga wano wetuli nga bw'oliraba tewali bugimu wabula olina kuleeta buleete n'obuteekamu ate tosobola buteekamu ne bwenkana bwa kibira obw'ekibira buba bwa njawulo buba bwa butonde bwansi era ekibira ne buba tokitadde mbigimusa ennaanansi etambula ng'enjiweko ekigimusa ate kitali ku eno ey'ettale. Spacing is one of the key factors needed for plants to receive abundant sunlight and adequate reach of the nutrients in the ground. So, it's important to adhere to the recommended plant spacing for proper growth of pineapples. Space gy'osimba mu nnaanansi ewantu ku ttale bwe tuyita ettale nga si kibira nga ttale nga si ddungi nnyo naye nga ttale kati ffe tugiyita fuuti emu tusimba fuuti emu wano kuba tubeeramu n'ensalosalo muno mu nnaanansi wano wetutemera n'okoleemu kitundu kubanga ogitemera eno n'eno n'ogitemera kati wano ebeeremu kitundu wano okuva ku eno okutuuka ku eri n'okola fuuti kati mu yiika emu tugiteekamu emitwalo 2 bwe kibeera kibira wano mu nsimba space zeeyongerako obunene okusobola obutakwatagana nnyo nefuna space engazi weereetere ennaanansi bweti kubanga teyagala kubanga yeewumbye bweti eyagala kubanga yeeyanjuluzza bweti olwekuba ennaanansi ennene naye bw'ogikuba amabanga nga ate wabi osobola obutafunamu kubanga kasobola okubeeramu nga kazeera katono nga ne bwe badde nga ka space katono era keekaalizze kubanga ye ennaanansi eyagala empanji y'ettaka nga ettaka liwanvu wansi teyagala kulimako nti olimanga ew'ebijanjaalo olina okufaayo ennyo nga balima ne balima enkumbi 2 mu kukka wansi ne baligatta eryokungulu ne baligatta n'eryowansi muli buli nnaanansi osobola okusimbawo ennaanansi n'olaba ekikolo nga kikoze eki nga kirungi oli n'agamba kiki naye nga nnima kubanga osobola ogigimusa naye nga terina mpanji wansi n'otuuka okutemera nga terinawo okuŋŋanya na ttaka kugitemera. A pineapple plant flowers only once and produces 1 pineapple, then it dies. But before it dies, it also produces offsprings called suckers. Suckers or pups are little plantlets that grow between the leaves of the mature pineapple. These are what Musa uses to grow his pineapples. Musa describes the effective measures that he takes to maintain them into mature, sellable pineapples again. Mu wiiki emu ng'omaze ozisiga beera mu nnaanansi zo jangu olabe zifaanana zitya omuddo guli gutya waliwo ebitundu ebyanguwa okumera omuddo n'ebitanguwa kati ekibira kimera nnyo omuddo n'ettale lino ekisambu nti waliwo ennaanansi ne ziddawo era kimera nnyo omuddo kati olina okubanga naawe omanyi nti eri bizinensi yo okubanga ogibeerako mu kiseera ekitali kyawala nnyo omuddo gwenkanye gutya tuukayo olabe kubanga omuddo buli lwe gweyongera okuwanvuwa n'ebbeeyi yaagwo yeeyongera bwe gweyongera abakozi abazikolamu oli bwajjanga obuddo buto essente zaalimira sizajja okulimira ng'omuddo mukulu ekyo tokiwaako budde eky'omuddo ogamba nti gunaavaamu budde ki oba budde ki
wabula tolina kukkirizamu kadde onna wookalabidde kubanga ennaanansi tekolagana na muddo. Bw'onoolaba ng'ogisimbye omuddo ne gugikwata bwe guti ne gujja ojja giraba ng'etandise okumyuka. Nawe kennyini ojja kuba ojja ng'ogitunulamu nga tekyakwegombesa omutima nga tokyaginamu kintu na kimu. Ne buli akaddo konna koolabamu kajjeemu, buli kaddo konna koolabamu kajjeemu. Bw'ebanga ekuyinzeeko ng'ennimiro nnene ng'olaba tosobola gula eddagala erikoola ennaanansi. Ojja oziyiseemu munda muli naye nga bw'oba ofuuyira weegendereza nga totonyeza mu nnimi. Mu nnimi kale wadde tezigiyisa bubi nnyo kiri awo naye nga tekyetaaga eddagala eryo kutonya mu nnimi. Olina okuziyisa kubanga ennaanansi ozirabirira ngo temuli muddo, olwo eba ejja kuddukana mangu nga terina kigitawaanya kyonna. Mu myezi nga 8, myezi 7 oba ogitemera ng'ogirabidde bulungi nga bwe nkugambye oginyweseza bulungi omuddo ogirabiridde bulungi mu myezi 8 oba ogitemera. Okugenda okuweza omwaka oba ogiyiwa ebigimusa. Still to come on Seeds of Gold. Kati mu myezi 3 ng'omaze ozisimba oba enkuba etonnye oba tetonnye, funayo akadagala k'obuwuka. If you have managed to set up your pineapple garden, it is important to monitor your garden for the returns. These are the steps you need to follow to manage the challenges along the path of your maintenance. Kati ennaanansi kasitoze omala ozisimba, anti tuli mu kulabirira ozisimbye emyezi 3. Kati mu myezi 3 ng'omaze ozisimba oba enkuba etonnye oba tetonnye, funayo akadagala k'obuwuka. Era lyonna gwe eddagala ly'oba okozesezza. Kati nze okusinga ntera kukozesa loketi. Bino eddagala lya kiwuka ate ekigimusa kyakugimusa nnaanansi eyo mu nnimi muli okulabika nti etambula bulungi. Kati eddagala lyonna ly'oba okozesezza kisinziira miruzi ze bagambye nti gwe kozesa bwe ziti, kozesa bwe ziti. Kubanga ate bw'oliyitiriza liziba mu nnimi. Obuwuka obwo munyeera obusiisi bwe businga ennyo zitawaanye nnyo mu nnimi omwo. N'enkuyege. Enkuyege ezo zibeerayo wansi eyo mu ttaka omwo ne zigira emirande ne zikola ki ne zibiryaalyako zonna kungulu. Kati bwe weeyambisa eddagala lino neewulira ekiwunya ku nnaanansi okwo, ezo tesobola kuddamu. Era bwe wayitawo ennaanansi bwe zigenda myezi 6 era ddamu oyiseemu eddagala eryo ery'ekiwuka nga bwe wakola wali omuddo ogulabi ozirabira bulungi era ddamu otabula ekiwuka kyo. Era oddemu oziyiseemu mu nnimi gwonna omusiri gwonna. Kati sisitimu gy'onoddako ojja kuba omaze oziyiwa ebigimusa. Omaze oziyiwa ebigimusa bulungi nnyo, ogiraba ennaanansi yonna eyimuse, olwo ogenda mu myezi 9. Olumala oziyiwa ebigimusa mu mwaka era nywesa. Era ekigimusa kya eyo gwe tukozesa yole ya NPK. Era ozirabira gwe ne bw'oteekako obusootya nga toyiye ekigimusa kiri. Totawaana okujjako nga kibira. Bwe kiba kibira nga walungi kibira, awo osobola waliwo kati n'abalina ebikuta by'emmwanyi. Naye era ogiraba nga wadde egimuse emyuka mangu, naye eriko ekigimusa kino temyuka mangu. Kubanga osobola ogiraba nga njimu bulungi naye ng'emyuse byonna ebikoola byonna. Era kizibu okugifunako namba 2 nga togiyiye ekigimusa. Kubanga bw'ogirabira obulungi eyo nga bwe nkugambye nti ogiyiyeeko ekigimusa, n'omala okuginogako n'oddamu n'oyitamu mu nnimiro ye enkadde ng'ogenda ogijjamu omuddo n'ozzaamu ekigimusa ekyo, era eddamu n'ekuwa ennaanansi. Oyinza n'obutamanya nti ye nnamba 1 nga ate nnamba 2. Kati mu myezi 9 mu mwaka, kati gwe mwaka ennaanansi ziwezezza omwaka, oba ozitunulamu nga zitandise okusuulamu. Bino ebiroko ebyali ebikulu byo biraba nga bitandise okumulisa ennaanansi zikoze eki? Zizze. Kati awo kyolina okuzzaako obutakosa nnaanansi zino. Ennaanansi bwe zibeera nga zisusse mu mwaka, ozitunuulira engatta yaazo ey'ebikola gye bizze nti bw'oba oziyitamu togikosa gijja mu pozisoni yaayo.
n'ogenda mu nkubo zino zetwalekamu osobola okubala line 5 ku 5 oba 10 ku 10 n'otema ekikuubo bwe biti ebiyitamu ge makubo. Amakubo gaazo kubanga toziyisa bubi. Kati gana amakubo gogenda otemamu nawe ne bwoba ogenda kulima muddo ova muno mu kikubo n'olaba wali omuddo we guli wonna buli weetaagisa nga gugenda guvaawo nga gudda mu bikuubo muno. Toguteeka ku nnanansi kuli. Bw'oguteeka ku nnanansi ennanansi yeerwana kufuna kitangaala ate gwe oba ogibisse. Kati omuddo ogwo mulungi nnyo n'ogujjamu n'oguteeka ebbali w'ennimiro oba bw'oba ogulimye n'omala ogujjayo ogukudde bulungi n'oguzzaamu wansi. Ekyo kiyamba nnyo ennanansi eyo. Kati awo ky'oba olindiridde oba olindiridde makungula gwe oba otunulako. After a period of about 18 months, you should be able to harvest ready and ripe pineapples from your gardens. The question then becomes, how do we harvest? What are the returns like and what happens to the garden after? Okodde ennanansi ezo bulungi nnyo zirabiridde. Otemyemu ebikuubo. Kituyita okukungula ogitunulako nga yengedde. Kubanga yo kasita yengera bweba tena nnyo kigikwata ogenda okulaba nga yeemenye. Yeemenye egudde ku binanansi kuno eyebe ekuze. Sobola okwemenya nga tennamyuka. Sobola okwemenya nga tennamyuka ng'erina kumyukira we yeemenyedde. Kati eno eyengedde neggwayo. Ogiraba. Kati eno eyengedde neggwayo n'eno yengedde ne tennamalayo. Kwa yonna eba erina okumalayo neefaanana ng'eno. Kati omuntu ye asobola okugamba kasitoma nti nze yonna ekubyeko eriiso ngikola ki? Gegana amaaso ge naggambye nti ekubyeko. Gegana amaaso gano ekubyeko amaaso akatundu akengeddeko keeko. Naye okuyitawo wiiki yonna eba emyuse n'ogirinda kubanga era kisinziira gwe entunda gy'oba ogenda ozitunda nti ngenda kuguza wa Kenya, ngenda kuguza Sudaani, ayagala yengedde nnyo, ayagala eyengeddeko katono. Kati gwa oba ogiraba nti eno yengedde nnyo emazeeyo, eno yengedde nnyo yengeddeko afu, eno yekubyeko maaso. Kubanga ekubyeko amaaso era ogiraba nti yengedde naye nga tennamalayo bweti. Ennanansi ng'otunda ennanansi emu ebbeeyi yaayo kati ng'obudde buno bweri mu kyalo eno waffe ku nnimiro omulimi agigula 2,000. Naye nsobola okunoga ennanansi zange zenjina ne ziteeka ku kamotoka ne nzitwala mu ttawuni ngenda kutunda emu. Ngenda kuguza omusuubuzi, ngenda kuguza agenda okulya. Ennanansi ennene ngitunda 3,000. Ennene ngitunda 3,000. Medium addako abeera mu 2,250. Ezisembayo zino size entono ebeera mu 1,000. Kati ebbeeyi yonna mba nayo kubanga zonna tezisobola kubeera mu size y'emu. Kati tulina bannaffe bano abajja ne bagamba nti nze ngenda kugigula mu Sahara. Sahara egendako ennanansi 1,000 bwe ziba medium nga si nnene nnyo. Bwe ziba nnene nga nnene big oyo gwe tuyita big ennene zigendako 800. Mu kiseera kino kati Sahara y'ennanansi egula 800 n'akakadde. Kati gwosobola okubaganyamu ku nnanansi zo nti wawe nfunira. Singa mpangise emmotoka Sahara nenjiwa 5,000 nejja neetikka ennanansi zange nezitwala mu ttawuni nezinteerayo nfuna ntya? Kubanga ebintu byakubala. Gwosobola okulaba nti bwe ntundira wali lwe ngenda okufuna, bwe ntwala eri lwe ngenda okufuna. Naye nga ebiseera ebisinga bwe weetikkira ennanansi zo ng'ezo n'ogenda mu ttawuni emmotoka ogipangisiza oba lunaku paka lwe ziggwako era osobola okufuna okusinga abazigulidde ku nnimiro. Kati enduuka ennanansi egula wakati wa $3.5 ne $3. Ennanansi ezo z'oba okunguddemu ozitunulira ku nfaanana gye zifaanana nti namba 2 waali zigira zikyaliwo oba taliiwo. Bw'omutunulira nga waali toyinza kukuula musiri gwonna gamba nti namba 2 kamufiirwe nziremu nnime, nedda. Wabula okujjako bw'omulaba nga namba 2 taliiwo osobola oziddamu n'ozijjawo ate n'oteekawo ekirime ekirala n'olinda ne watereera n'owaawokko ku budde emyaka nga3 bwe rityo ne waddamu ne watereera n'olyoka ozzaawo ennanansi. Ne tojjaawo nti oggyeewo kati omaze zino ga nnamba 1 oddemu ozzeewo okujjako ng'olinze ne kiddamu ekisambu ne waddawo ne wamera bulungi ne waddamukko ku bugimu. Awo osobola okuddamu n'ozzaawo.
Like most farming projects in Uganda, Musa equally faces challenges like price fluctuations and the lack of value addition, as he explains. Ekya season okungula osobola okukwata ebbeeyi ng'era okulima bw'okumanyi. Naye nga kyali tuyambye nnyo kati ffe ng'eno abalimi b'ennaanansi e Masaka nga tulina ekyuma. Ennaanansi nga ne bw'eba ya layisi nga tulina factory tujja kugenda ku factory bweti. Ennaanansi zaffe bazikole ki? Bazipime, bazigule nga tetutunudde ku mulimi ono. Kubanga tuffe tuguza ab'e Kenya, tuguza ab'e Sudaani, tuguza ab'e Nakasero. Naye embeera singa ekalubamu zivundira ku nnimiro zonna. Zivundira ku nnimiro olina jja nagamba nti emmotoka Sahara nti ngenda kuwa emitwalo 3. N'omwegerera nti zitwale. Naye singa tuwadde ne factory wano e Masaka wano singa tuli b'amaanyi nnyo. Kubanga ennaanansi evaawo n'otwala ku kyuma wali ne bakupima, n'otwala ku kyuma ne bakupima. Naye nga kyekya season tekikugaana kulima. Kubanga ogikwata oluusi n'egaana. Abalimi tubisanga mu buli kimu, oba mu bijanjaalo, oba mu kasooli, oba mu mmwanyi. Wabula olina kunyiikira bunyiikizi kukola. You too can make it today if only you start.